Kali, tuliku lifestyle, tubeda kwa tukwa saganya bintu bino mpula mpula. Ha. Coronavirus ono, unexpected situation ene ya jamba, tuba nage. Yaleto obuzibu wa mani. Atukwa Nero's Construction kuziro msavu mnana mnana, chinana munya, msavu mwe mchenda mutana. Nabagamba, kema begati ya baimbi, bage na facing obuzibu unji. And coronavirus ono, exposes enyo, abayimbi, bakomediani, ni baserebu gemazima aba exposing ze nyo na baswaza nyo ntite baba na sente, that's one aba exposing ze nyo era na bamala munye kitibwa eri abagiza abade baba wa respect njolabo omuntu nogamba oh mbera ko dingono nenga mazima mbera je bawangalira munya naku no wavu just olusa amanya gaba soka yo nenga bali bane mamu kubayi kubantu abalitide industry okubera so exposed ngabo chulira waliwo kapale onjo omulaba avuga motoka abera mulamu obulungi you know bebamu kubali mukusaba government ebayambe tetuna mmere government uyambe mutuwe bijanjalo mutuwe kino mutuwe kiri waliwo no kubaita Kabata. For the years, Kabata zaba de comedian. For the years, Kabata ngakola ku TV. Ochitegera. Yomu kubali mkutawa. Yatuzono kulaga abantu sepiti yebika jonti bia afumbi ya chemi sana. Bibagendo ukulia. Ati nga nge jia ugera mwari siri ya sinyo. Bali mga government ibawechi. Ibawe bia ukulia. Tebaina chi bagenda kulia. Tebaina chi. Omudomu na avuzanti ulijoba savinga chi. You know. Ziba kola oze wadaba ningaba fubi. Oyo wali wale wanebeta ba mighty family abavuka ababili bodo mugabaina mukule bikola bya mayoni bali gerao kunywa amazi ngewa muhanji mbubanyo amazi garuzi naye in actual sense oba in mubulamu bwa obadala omuntu ajja kugamba nti okuvala city obeda mbadde mpulira mighty family okumaloma akamulamba nga bakoze n'ebivulo ebyaki ebyenjawulo abantu ba stage zine concert kula bonita nefu na abantu nga buli weekend olira mighty family buli chivulo chinene mighty family bako omuntu abuza babade bakoliranga bwerere oba ndia babade basasuba ze bade basasurwa zibiruddawa because they are exposing poverty of the highest order bala gembere mbye nnyonyo kifana nchi chimbamwa bafani zibako Tata Sam yomu kubadeba singo kubane YouTube channel singo kukula. And YouTube channel zunuziba kukulila. Oluwama nyingi ziba ziliko. Bazi funamu. Abada wakula shows na staging a show. No charo kuchara. Imba na imba wali. A performing na performing wali. Akula ku radio. You know. Gwomu mtu natulaba. You can't expect nita soke na kumacha. Na habela mumbela mwari kati. Na raja nila government. Ochitegira. Titeba ina senti. Tebaina chebaina. Walono mwana omulala omuto ye kalonzo gamba kale kale ko abadenga tayina osente. Felista. Oyine ali mumbeera mbi. Kati worst part of this story ndi abantu basinga beebuuza ku social media. Tisente zaba na basajja ziragawa. Baziteeka ludda wa. Basavinga ddi. Bali akivubi. Ochitegeera balaze nti bali bubi nnyo nnyo ekisembayo naye ng'omuntu ajja kubuuza nti buli weekend mpulira mighty family bamulanga wano buli weekend buli lwakuna abeera ku show ya gundi buli lwakutaano kale omuyimbi oyinza okugamba nti akola video na promoting oluyimba comedian sente zazikola muki sigamba nti joko bagula ngule nedda joko bayiyanji kati sigamba nti balanga nezi tv bateeka sasula sente ku radio okuplaying a music wao sigama ti wapela onibamba ya mchisela. Chita gireza, there is a very big weakness in baimbi pano. Echitufu sende bade bazifuna. Na ye, echitoka chavyo na, basura mnyumba za bay. Bafuge mwono kwa za bay. Echitila ba komedia ni waneba naba imbi, teba ina side income. Omutu kasta ya galo kufuka serebu, wana ya galo kufuka omu imbi. Kompiti libalekila okule minimu emilara. Aba manji mukera kumacha kubera kumzindalo kuyimba oba kujja kukola comedy
kitegeeza comedy bwafuna mu entertainment bwafuna munnabe tebalina any source of income we bayinza kujja sente wala so nga kikino tubaddenga tukiyimbirira nnyo nti although ina erinnya get somewhere I work funa business kyoddukanya okubeera ku serebu sikuwa na bakazi kunywa myenge na kusula mu bbaala no abantu tebakimanyi nti ebintu bintu bikola for identity nze emu okubeera munnamawulire this is my identity nti kigazi yemikisa gye nfuna ofuna abantu bangi b'okolagaanako nikyongera okugaziya ku sente zo because media akasenda kali musikanji katono but you use media as a platform to get other good people you work with bwe ndowooza obeera mawulire guno ng'ofuna empewo 8 omwezi oba kakaddekamu n'obutakaweza there are so many presenters on TV abatafuna de 2500 ninga ayina erinnya eddene but then what have you used that name kikyokozesa erinnya ly'olina okusobola okufunamu baga kwesa kwe kuba Snapchat maps tatya Snapchat Instagram na kupostinga bifana na kwambala ngoye za bei na kubeera smart so nga wandikozesa erinnya lino n'ofuna trust y'abantu n'ofuna abantu abakolagana naawe abavunaanyizibwa people who can give you business abantu basobola okukweyambisa omubiri gwo ne batundirako ebyamaguzi bya you may not be able to own a company nga gwe omuyimbi oba presenter wa TV oba blog oba comedian naye ati ola brand yo a company can trust you to work with them wafuna Spice Diana ina company CEO neega na maziga yake ti aga promote za tuwa manyi maziga Spice that's what you should use your brands for kuzisa omukisanga kuoli ofuke brand ambassador company zezenja ulo ofuke chitunzi ba fans ba wuli ati grape Spice Diana baje kunywa maziga yake ti because of one thing bala wako brand ya Spice kanywa maziga Spice kanywa maziga Spice kanywa maziga Spice awatogera ganya bulungi naye abayimbi ne ba presenter ne ba bichine ba comedian amanya mugako siza bubi bamanyi kukwana ndibakozesa na kuwela ba smart wine songa budote kasendezo mukwana ne oboge na kuwana mukazi wa bay ne gozo ko investing am kemazima bubo kwana mukazi nga wakakada at least ko jateka mwata so you know embere you let's be sincere enough ekintu kino lockdown ine ine ekintu kinki kyetuyigiriza tugezeeko nnyo obutaddamu because tuswadde ebyaddala baserebu muswadde nnyo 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 nga bw'okiwulira baartist muswadde ebyaddala bangi bawadde se exposed nti banaku nnyo naye nga bujomala bakwepanka wano kimukirenene tebagambwako naye nga sente bakola ki tebalina so tukosa amannya gano omukama gaba kuyame n'okufuka star n'ofuna following n'ofuna bakukiriza kozesa erinnya eryo olifunemu abazungu kyebatusinga nze wasoma nwiri